Kitundu cha makubya satu la wina agenze ndi wabuomu nzerubuto choto la wino mugobye ngenda funo mulala onakadie kubanga muluzi mbadde mfiride munga manyi tuli mubiki tuga lokitakadute mugamba temugamba nti mbadde mfiride mukidiba muluzi nga manyi ndi mubiki mpuga kitundu kiasa tu la wino tandika kale banange la wino nja kuba matama agweda mbaulita kali mugende mu maso banange nze nabanyonyode enviri zaabwe bazisiika mu buto abengeya ate joli nti wamanzige nkugambye enviri zaabwe bazisiika mu buta abengeya joli nti nzige oluzisaako ekyuma n'oziwulira bwe zisaala becca bwe zirajana mu bulungi nga bwe n'owulira nga bwe zisaala becca nga bwe zirajana mu bulumi obw'ekitalo nga bazisikaasika nyambu zeegolole enviiri ezibadde zimasamasa obulungi nga zijjudde kaweke n'amayengo ziwotoka ne ziggwamu obulamu ne zifaanana ng'ebisagazi la wino nja kujjako bibeera bisagazi ziba ziidde awo ziba nnungi kale ziwotoka ne ziggwamu obulamu ne zifaanana ng'ebisagazi ebiyiseemu omusana gwa mukutulansanja bannange zifuukira ddala ddala ng'endagala z'ekyeya bwe zibeera mu kasana akeememula akataliimu wadde akawewewewo akakunta nalulungi eyantwalako omusajja addira eddagala ly'engatta eriddugavu n'alisiiga mu nviiri z'embuzi ddugale zimasamase n'azinaabamu ne bwino omuddugavu abuzeebuze envi wabula eby'ennaku eddagala ly'engatto ne bwino omuddugavu tebituuka ku nviiri zisooka ku mubiri wabula zisigala za kyenvuyenvu n'ekitakataka ng'obwoya bw'enkima kulwaba nakyoto ky'okumanya mwenna mwenna nze Dr. Kebbi baliga yankoona balamaga mbaagaliza essekukulu ejjudde emirembe n'essanyu naye temwerabira kwekoma bulwadde bwa COVID-19 gondera amateeka g'omwaka gw'olimu okusobola okulaba omupya tusinkaneyo nga tuli balamu Jesus Christ was born on Christmas Day. Aha, when a church kumanya tuba kitole ate mukungonyo ne tubagaliza sakukulu ne banaffe gwe wulira. Basoma ne banyabo tukyeyongerayo tukyali mu katabo kaffe bakayita omuzimu gwa kasooba. Akatabo kano kalimu ebintu nkuyanjira nkumuliito naye temwerabira nti ssentebe w'oluwombo bamuyita Sekandi Kakembo Juma alina ky'abagamba. Aha, when a church kumanya tuba kitole ate mukungonyo ne tubagaliza sakukulu ne banaffe gwe wulira. Nze Sekandi Juma Kakembo omuziranjovu omutuuze weeweeza mu Makindye Ssaabagabo era ssentebe w'oluwombo lw'olulimi ku kyoto ky'okumanya. Njagaliza nnyo bannakyoto ky'okumanya bonna sekukulu ey'essanyu wamu n'omwaka omujja 2022 ogw'emirembe. Okusookera ddala njagaliza omusomesa waffe Dr. Bikke Baligeyankoona nti taata weebale nnyo okusomesa eggwanga. Nyongera okwagaliza ab'ekika ky'enjovu bonna ab'omu maka gange bazzukulu baabazirengedde abatuuze b'eggolo mu Mawokota mu ggombolola ya Ssaabawaali Nkozi
banyinaze naalongo Jamida ne Sauda wamu ne mukadde wange Doti ya Nakatudde Emeeru mu Bukomansimbi eri mu Buddu nti mwekuume nnyo obulwadde bwa COVID wamu n'obutujju tusobole okuyita mu nnaku enkulu emirembe. Butele, bubutele, bubutele, besomero tulimala kufula mumanyi nalikuwa ekitangaala ekyokumanya n'olwekyo. Omusama bamuyita Second Kakembo Juma. Second Kakembo Juma. Buterevu Second Kakembo Juma atutuusa koluwombo wamu omusama weebali nnyo weebalire ddala ate omukyala n'abakyala w'abakyala nansubuga Betty oyo no bwatu nabiranga atutuusa konkonkonkulu gweno gy'obeera ofuna n'olwekyo bamikwano abantu ssekinoomu obutaba buno be babuteeka mu ssente naawe alaba nti ogwanidde okubeera omu kwabo abayinza okubeera nga bayimirirawo ku lulimi lwabwe n'okubeera nga balusamu obutabo nti Dr. Kadukola Ogogo beera ng'osomera abantu obutabo nakano kaddeko nakano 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 kati we ubeera ng'obudde bonna ovayo njuleke obwanga bukano kanatira okugwako tukwata kalala tetujja kuumuza nga abasama tubalina nawe fuuka ku basama fuuka kumusama obulumu gwe lubeerera ne bakumanyira kusima mmere kulumbe nida bantu baffe nedda fuuka kumusama ebintu ebyokusoma tetwagala bitwalanga ebintu ebyokuzannyiramu kubanga ensi yaffe eggwawo n'olwekyo beera ng'obeegattako enamba yange enkikuwa buterevu ekitundu ekyabiri mu mwenda mbadde nkunnyonnyola nga bwe tutandise essuula eddako bagiyita kitumbi atumbira nja kujjukiza akwate we nfundikiridde ndyoke ntandike essuula yaffe eno naye nze yeerabirako n'agange bwe mbambi wakanya seemalaamu kuba osanga mulokopyo ng'aba omutuufu ng'abaddugavu bwe balina sayansi waabwe gwe bakozesa mu bino atannannyonnyoka bunnyonnyosi kale no hawe wetufundikiridde n'olwekyo kambere nga ntandika essuula eddako gye bayita kitumbi atumbira essuula eri ejjembe linkontola eyo ngitadde bwe namala okutebenkera obulungi mu mulimu gwange ogwa weewuweewu ne ntandika okusanyuka n'okweyagala newankubadde ng'olunsi namaliranga ddala ennaku eziwulirako nga sizeekokka eŋŋenda ezimu zaabanga mpanvu era nga nkomawo nga njidde buteffe nfumye ng'olunsi ne lumondo ow'embwa bandaga mulage okujja obuteffe kwe kubeera ng'okooye bambi lumondo ow'embwa okukula okumulaga omuntu aba akooye olaba emmere y'embwa tokyagira bumanyi okooye emirimu egya weewuweewu gyegimu n'egyaleebuleebu kuddamu nono ddamuli eyo ogwo weggomba gye gwandeeguusizanga gye nafunira emikwano n'abamanyi mu bantu ab'enjawulo abanyambanga lindako eyo ogwo weggomba gye gwandeeguusizanga gye nafunira mikwano n'abamanyi mu bantu ab'enjawulo abanyambanga okuzibira ebyama mu ngeri ezitali zimu ogw'eggomba babeera boogera ogw'owakitunzi ogwakitunzi eggomba ate ng'ensimbi kati bwe nali nfuna ez'omuzindo nga nfuna ez'empeera n'ez'okukozesa mu bwambega ng'abakalubo mbafunira kikonde era ebyama n'ebibajjako ensimbi ez'omuzindo ziba nyingi wano yatandikira ddala okufuna ssente ezeegasa empitirivu
era abantu abakalubo abatajjikika ko byamanga abawaayo ssente bafunyira ku kikonde. Ebyo ebyokweraliikirira n'okuyigibwa nabijjirako ddala omwoyo anti nga sikyalaba muntu yenna nnimisa oba nnondoola. Oluusi kuubwa namuweerezanga ku bitonotono ebikenenule binabanga nzudde. Lumu neekanga n'entya nnyo bwe nasanga emmotoka gye simanyi ng'eyimiridde ewange mu luggya. Nalowooza nti telubanga lubaze ng'abaali banjigga baludde dda ne bangwa mu boofu. Najja mpola mpola basituula yange mu kafo we nagikukuliranga mu mmotoka ne nzira ensawo. Awo ne ntambula nga nsanyuukirira njolekedde emmotoka eŋŋenyi naye ng'ekindi mu birowoozo nze nzeka nkimanyi ŋŋenda okugituukirira ng'abagirimu mbamanyi. Olwo ng'emmeemerwa eva gye yali yeewanise nga tulamusiganya. Baali bandeetedde bubaka kuva waakuubwa ng'asaba ŋŋendere mu mmotoka gye bajjiramu emubende nzigyeyo omulwadde yali yeetaaga obujjanjabi obw'ekikugu amangu obutaaliyo. Mutwali mu kafu lindako. Baali bandeetedde obubaka kuva waakuubwa ng'asaba ŋŋendere mu mmotoka gye bajjiramu emubende nzigyeyo omulwadde yali yeetaaga obujjanjabi obw'ekikugu amangu obutaaliyo. Mutwali mu kafo akandagirirwa nga byonna byakyama nnyo kati obulamu bw'omulwadde oyo bwesigamye ku ky'onoosalawo okukola. Wabula towalirizibwa bw'olaba nga kizibu ng'okireka. Neffe eno obwesige bwonna tubumaliddeeyo. Ebbaluwa eyo eyajjiramu obubaka bwe butyo bwe yakomekkerezebwa kuno tekwali kusaba, kyali kiragiro ekibembekeko sukaali. Nalowooza ku migga egyali gyaladde gyonna olw'omukuba namutikkwa ogwali gufukumuka mu biseera ebyo nga siraba wenguyita, naye ate nga n'okugaana kunzibuwalira kuubwa yali aneesize nga nze nnyina okutuukiriza omulimu guno ogw'ekyama. Ate nga singa omulwadde afa ŋŋenda kukka emagombe ng'omwoyo gwange gunnumiriza singa wagenda osanga omuntu oyo yandize engulu. Namalirira okugenda obanga nnemwannemwe naye nga ngezizzaako anti akasuka lyali nalyo lugwayo nti taba muti era n'ekiri atabaala lugwayo nti ekiri atabaala mwatu neyasigadde eka. Emmotoka eyampeerezibwa okugenderamu nagigaana ne nsalawo okugendera mukange akatono ke nnali nguze era akaali kammanyidde ku nnaku. Nali nkimanyi bulungi nga ne bw'onsiba kantuntunu nkavuga kawewuka kakekereza amafuta era tekajogwa mazzi yadde obuseerezi. Abaatumibwa olwagenda nga nange nsitula nga mmaliridde olugendo kulutambula bw'omu. Weewaddeyo ssebo naye bwe natuuka emityana gye nayagala okusooka okwekoonako mbuuze mu bamanyi embeera y'enguudo nga bwe yali ne bakantema.
olutindo lw'okunnabakazi lwali lwegonnomodde mu mugga, ate nga ku luguudo lw'e Hoima amazzi galadde gafuuse ennyanja ddala ey'abakulu. Olutindo lw'okunnabakazi lwali lwegonnomodde mu mugga, ate nga ku luguudo lw'e Hoima amazzi galadde gafuuse ennyanja ddala ey'abakulu olw'enkuba eyali etonnya fundukululu nga ge bagamba ag'ekisaanyi. Gaba mazina, kye kintu okutonnya ennyo. Olugendo lwali luzeemu kiremya nga terukyetantalwa bw'omu. Bwe ntyo kwe kusaba omuvubuka bwe twasomesanga nga sinnabambira gwa kasooba amperekereko. Naye teyali mubi, nakkiriza. Olugendo twalutambula kikeerezi, era ekkubo twakwata liggukira busunju baali batuzigiridde nti singa tuyita entwetwe mpozi ng'eyo yakabeerako waakiri waakiri. Olwo nno ng'essaawa ziri mu 7 ez'emisana, tetwalwa tusitudde tuutwa mu busunju tuli bukomero, tuyiseemu tuguse mu kiboga twekasse mu ntwetwe. Naye kuba mukama wange nga lifuuse kkubo. Wabula bwe twatuuka ku kitumbi amagezi ne gatugwamu. Omugga gwali gwanjaalidde wonna wonna, okuva emitala weeno okutuuka emitala weeri, era nga tolina kirala kyonna ky'olaba okuggyako amazzi agatimagana n'okumasamasa olw'enjuba eyali egaakako. Mpozi era ng'olaba n'obusanso bw'obutiititi n'ebimuli ebyesuddesudde eby'ebitoogo. Nayuuganyizibwa wakati w'okumira ppini amazzi ago nga saabaale oba okukyusa akabina nga nkazzeeka. Ku byombi tekwaliko kinsikiriza. Twasalawo tuwaddeko nga munnange asooka okugenda mu maaso n'olumuli ng'afumita wansi okulaba nga wagumu n'entindo tezinabotoka oba okukulubizibwa nga bwagera n'obuwanvu obw'amazzi. Yaggyamu engatto n'azikuba mu mmotoka, empale n'agifunyira mu maviivi, n'abaka olumuli n'agenda ng'aswaga mu mazzi. Okusooka gaali gamukoma mu ntumbwe. Yali asemberera amakkati g'omugga era ng'andaba amazzi tegeeyongedde nnyo buwanvu, n'entendewalirwa mu kugumiikiriza nga neebuuza muli w'anaatuukira emitala. Natokose emmotoka ng'efubitike wano akamu ku bulenzi obwali awo nga bututunuulira bwe kajjira ku ludda lw'emmotoka kwe nali, ne kambuuza oba nga nali ŋŋenda kuyingira mazzi ago. Nakkiriza ko kwe kuŋŋamba kwe kundabula nti mbeera nze sandigenza kubanga amazzi gali gaali mawanvu nnyo munnange we eri munnoowo gyatannatuuka. Munnoowo oyo golengera gy'asemberera amazzi mawanvu. Kaalaba nsimbula ne kagamba nti ogenze kale genda onaabirabirayo. Engeri gye kantunuuliramu ng'eraga nti oba kaali tekanyooma magezi, na kutegeera kwange kaali keewuunya nga bwe nali kayemba n'antabuulirirwa.
ebyabantu nga bo bakayimba. Mugamba togenda gindi nakugamba ngenda. Oba wetuga wetuga eliyo nabantu gamba nga nti ne bozinira ku mpisi. Ateekwa n'ogamba leero gwe nesoga amazzi ng'omulalu mpozi netta. Emmotoka yasooka n'egenda nga yebbinkiza era evuuma bulungi naye mba mpisa munnanga amazzi kati gwe gaali gatuuse mu kiwato n'etandika okufeesafeesa okusikondoka n'okusikatiramu ng'egenda okuzikira. Munnange namuyisa naye nga n'egendaga sirabayo. Mu maaso yali endibiridde, emabega sikyaddayo, mu mbirizi nalubaali mulamba. Bwe ntyo nakaka mmotoka, waakiri tugendeko mu maaso, kyokka teyaŋŋanya. Mba ndi kumpi ddala okwabula, amazzi ne gatandika okusaanikira akatundu k'endabirwamu ey'omu maaso, era n'emmotoka ne yeeyongera okusikatira. Yazikira lumu ng'emala. Amazzi gatandika okusensira mu nzigi nga gayingira. Najjamu engatto mbu zireme okutoba. Nkyaluyita lwa mannyo wenu era n'enyweza enzigi nga bwenseesa n'endabirwamu. Amazzi gaakoma okwo. Gankongozza bigere kubanga ngenda okulaba nga kati mwe ntudde. Engatto ziseeyeeya zikoonagana mu zeebonga zineetoloola. Ate mu kaseera kano akazibu n'ennumba we zaalonderawo okuyingira nga zeewagaanya mu butuli obwasigala waggulu w'endabirwamu zaatandika okunneewo kuteeza nga zaatandika okunneekuteeza nga nzisagga zireme kungwako, kyokka nga nazo zifunvubidde kugwa kukituukiriza. Amazzi gaali gawuluguma era nga gatokota ng'ag'ekiyiriro era nga nze nfuuyira kanwi emmotoka galeme kukeera. Amazzi gaali gawuluguma era nga gatokota ng'ag'ekiyiriro era nga nze nfuuyirira kanwi akamotoka galeme kukeera kukaserengesa eyo. Nakoowoola nga bwe mpanjagira omusajja yali ayimiridde emitala anyambe. Yagaana nti yali talina gatwalibwa mazzi. Nambuze yali angambye okwetulunkiriza omugga. Nambuze yali angambye okwetulunkiriza omugga n'abaloole mwe baali batakyayita. Mba ntandise kutunula minwe ne wajjawo omuvubuka n'akalenzi. Okutunula eminwe kwe kutunula ng'osobeddwa. Bwe baawulira okulaajana kwange bo ne beevaamu bajje bannyambe. Simanyi obanga omusajja atya kuswala kubanga bwe yalabanga bajja ng'abeegattako ne munnange yajjanga agafuuyirira olwo yali atuuse. Bonna baasindika akamotoka ne bakagobya ku lukalu. Nagula enzigi zaako nga bwe neebaza abaali batuzadde ogwokubiri. Amazzi gaafumbukuka mu motoka era n'agamu kugaasigalamu ne tugasenyaamu engalo n'emiko gy'endagala.
Batu tegeza nti, singa kamotu kakari kasiri tuseko katono, katine kada kuludu lwe chemanga. Jina uliranga maziga hirira, obwa febwali bukomye. Bwenamalo okukwakula kumugo gwentaana, ate n'entandika okweraliikirira. Gwa motoka kwerema kwaka. Nanyola ekisumuluzo nga bwe nsaba Lugaba eyake. Yafeesafeesa n'ekuba emyasi n'oluvannyuma n'ekoleera nga bw'epipira n'okumansula amazzi okuva mu muddumu. Omuliro olwataba nga tuwaba tuyamba kyojja mu miro era nga tubasiibula. Wamu n'akabi n'akabantu abaali batandise okujja omusolesole nga zitwala. Yabawa ekyojja mu miro, yabawa ssente olw'okumuyamba. Twatuuka e Mubende ng'obudde butandise okukwata. Twanoonya we tunaaserekerera ekitaggumira. Naye nga buli we tukuba omutwe batutegeeza nga bwe bataba. Nakaakuzza eri omuma nga buwungedde. Okuserekerera ekitaggumira oba ekitaggumira kitegeeza kulya. Ekitaggumira lwe lubuto. Bamba kyogera ekitaggumira. Tuba tugenda okubivaako. Ababanzi tuba tugenda okubivaako. Ababanzi tuba tugenda kubivaako. Ababanzi ebbanja batuume nga tugwikiriza akago. Omwali amaku amakamuuma g'emibwasa emiwolo. Tuba tugenda kubivaako. Ababanzi ebbanja batuume nga tugwikiriza akago. Omwali amakamuuma g'emibwasa emiwolo. Twagimunkula munkula nga bwe tunywekerezaako ne kakaawa akookya obulungi. Olwamala okuzibikira ekituli nga tugenda gye bantuma. Amakamuuma kitegeeza ekintu ekinene, emibwasa abalumonde baagwa ku gamonde aganene. Tweyongereyo, olwamala okuzibikira ekituli nga tugenda gye bantuma. Baateeka omulwadde emabega mu mmotoka. Saamwetegereza kubanga yali asabikiddwa mu bigoyegoye, ate nga nze ndi mabega n'ekebejja yingini ndabe ng'eri bulungi, ng'era n'ettaala ze tumulisisa okulaba kwazo kweku nga n'ekebejja yingini ndabe ng'eri bulungi, ng'era n'ettaala ze tumulisisa okulaba kwazo kweku. Wabula namanya nga mukazi okusinziira ku ddoboozi lye nawuliranga nga bamusiibula. Olwasimbula emmotoka, omwoyo ate ne gutandika okumpoleza. Kati twali tugenda kuyitawa kunnabakazi kwaliko mpampagama. Oyo kitumbi yali taddibwamu, ehoyima yali nnyanja. Empampagama gabaganya ganene, agaganya agasimibwa naddala amazzi mwe gatera okukulukutira. Bwe natuuka mu kibuga n'enyimiriza mmotoka ne njongeramu amafuta nga bwe ndowooza eky'okukola. Twali tuwulidde gye twalya emmere ng'abantu boogera nti singa oli akwata oluguudo olugenda emityana n'akyamira ku 9 mayiro, waliwo ekitundu kye bayita mu 9, bamanye Mubende bw'obanga waakava Mubende mu tawuni n'otuuka e Katabalanga
nova notuka ekagoma nova notuka katali ka matoke abatundira wa matoka awo ne kibanda kya manda bovawo ekitundu kyoddako kibayita mukyenda waliwo police bovawo noyingira buterevu kalonga kalamba Mianzi bwotyo bwotyo mpaka w'otuukira mu Kampala emmaapa eyo nanyinza ogikusomera naye era esinze kusoma maapa ekitundu kino ngenda kubeera nga nkita ate nzije n'ekitundu ekiddako katabo kaffe nze Dr. KB Baliga Yankona Balamaga ennamba yange 7372678 ekitundu ekyasatu mukimu akatabo omuzimu gwa kasooba kambere nga nzija tutandike ekitundu ekyo ekiddako